أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعند بعمر من النبي بيتبع سامون زكية، تنقلكوا إمام علي زين العابدين، إمام وكنا ممزهبو غشية إمامية، أبغوا بيدا بإمام كمينا بابيدي، وكفوا إمام علي، فكوا إمام محمد علي مهدي، عجل الله تعالى فرجه الشريف كتنا بيرن غيانغويا، يا وكم كمياو وكبيران غاليتا، وين كان يمونسين جودة ظلم. Imam Ali Zainul Abidin alayhi salatu wassalam ngawe twalaba nti alim yomu kwa babali mchilamu cha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ngawe twala msahi muslim volume yoku ipeji bili ya 38 nti nabi atulika mwe bizito bibili Qur'an ba Ahlul Bait alayhi salatu wassalam era ngani we twalaba suratu Nisa aya 5 mumwenda ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulul amri minkum abange mwabakiriza muberenga mugondera Allah Nabi Muhammad na babali mubiyinza. Ibn Abbas nabuza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam intifaman ulu le amri. Vane babali mubiyinza. Nabi wana nabugira ukuwa kwa Imam Ali alayhi sallatu wa sallam pa kwa Imam Muhammad Ali Mahdi. Ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Mwachitabanga ya Nabi Uli Mawadda ne Ikmaluddin. Ebitawe wa ganda bafe. Awa sunni abibitibwa. Edane tugamba no gamba antinanti. Luwaki Nabi aleke chidamu. Kuba twagamba nti nabi tayogera okujja konga bubaka musatu najim aya kusatpa ku yakuna nricho Allah watugamba musatu lukasos aya nkaga mu munana nti warabbuka yakhluqu may yasha wa yakhtal ma kana lahum al khiyara subhanallahi wa ta'ala ma yashikun nti katonda yatonda omuntu da yamlondera nti abera chikoze na tondera ne yeronda mu nagamba nti gwe nkufudde nabi gwe oli musika wa nabi abera akoze shiliki nricho nabi Muhammad okuleke kiramu kye Qur'an ibal bait yali agoberera amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala era ngani wetwalaba ekiramu kye mugadiro 10 ne mu bifo ebirala muganda wange owekitiibwa ne tuddamu nti nebana abagamba nti sura tushura ya 38 nti wa amruhum shura bainahum nti eno aye gamba basoba bagende baberenga beronda tugamba nedda because amruhum bigambo bibiri waliwo amru ensonga affairs nehum ensonga zaabantu ezine ensonga z'abantu ffe inikesi mufunyemu obutakkanya n'omuntu omulala mutule muzimale nantu obusiraamu butegeeza mirembe nolwekyono aya tegamba basahaba okubeera nga bagenda okubeera nga beerondamu kuba swatul kasos aya 6 ne ayati endala zijja dairekiti zigamba dairekiti nti Allah yatonda omuntu era yamulondera katonda alonda bannabbi n'abasika babannabbi wadde nga abasika babannabbi abo Siva nabi nga ba Ahlul Bait ku Nabi Muhammad wa Ahlul Bait siva nabi basika ba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne katonda wa yabalonda still ngira walonda kingi talut tabira ko nabi na ya mulondo kubira nga msika wa Nabi Yusha bunun msuratul bakara aya bibi ana mu mkaga paka bibiri ana mu munana nolo che Imam Ali Zainal Abidin alayhi salatu wasalam imam wa kuna Shia imamia tatawe Imam Ali Hussein alayhi salatu wasalam mama we Bibi Shahribanu azaliwa nga 15 Jamadul Awwal mwaka gwa 38 Hijiria ogukwatagana no mwaka 65 AD nga Nabi Isa amaze okuvaawo afanga 25 Muharram mwaka gwa 95 Hijiria ogukwatagana no mwaka 713 AD nga Nabi Isa avuddewo era attibwa omusajja ayitibwa Abu Abdul Maliki Amale miaka 39 kuwa imama nga imamu wa basidamu era yafa nga ine miaka 57 naziki wa mchifo ekiyitibwa baki. Imamu Zainul Abidin alayhi salatu wassalam yomu ku bantu bitekeddwa okubeera nga twekwatako because yomu ku bantu yawerekera imamu Ali Hussein alayhi salatu wassalam okugenda e Karbala okubeera nga bataasa obusiramu obwali bulirinyiddwa. Obwali bwononeddwa Yazid kitegeera ono omu ku abo babbani Umayyadis nolwekyo Imam Ali Zainal Abidin ne Imam Muhammad al-Bakil ba Zainab bonna bawerekerako Imam Ali Hussein Karbala era ekintu kyennyini ekikwatagana ne swatul hajja ya 39 nti okubeera nga weetaasa nga olumbiddwa omulabe otekeddwa okubeera nga weetaasa nolwekyo bagendayo okutaasa message ya Imam Ali Hussein alayhi salatu wasalam nabi ngi Imam Ali Zainal Abidin yali mnode ya sigala mtent ya fulumam kulwana funa bulungi
katonda nabera nga akola ki amusevinga bwatyo nga tukyali wano still ebimu ku byetuyiga ku imamu Alizainul Abidin musatu tauba aya 71 Allah subhanahu wataala agamba nti abakkiriza abasajja n'abakazi buli omu mukwano gwa munne eziyiza okukola ebibi era ne babeera nga buli omu agamba munne okubeera nga bakola emirimu emirungi musatu tauba yennyini ye aya 71 kanafundikira nga agamba nti ulaika sayarhamuhumullah abantu abankolera emirimu emirungi ne baziyiza banaawe ebibi bebo bensaasira era katonda wakusaasira akuwa ebirungi bingi atonyesa enkuba n'akuwa ezadde eddungi n'akuwa ku ssente n'aziteeka mu baraka n'akuteeka mu bulamu bwa dduniya eno okubeera nga bulungi ne buli ng'ofudde nga bulamu bulungi era n'akuwa okubeera ng'owolerezebwa ba Albeit alayhimu salatu wassalaamu nga bwe twagamba nti n'abamu shafaati okubeera ng'owolerezebwa ba Albeit sibidia nanti era nabo basaba baali basobezza katonda abagamba genda wa nabi Muhammad abeere ng'abasabira naye because beeteekamu takabulu nga tebawulira katonda n'agamba tagenda kubeera ng'akola ki abasaasira Suratul Munafiqun aya 5 paka ku ya 8 mukadde wange owekitiibwa nga tweyongerayo mirimu mingi n'olwekyo Imamu Alizainul Abidin nga tukyaliwo era olutalo olugwa olw'e Kalubala alimu abo abantu abaawonawo ne babatwala ng'abawambe mu lubiri lwa Yazid e Damascus afuna bulungi Imamu Alizainul Abidin alimu abo Yazid be yatwala ng'abawambe kuba mwalimu omulibaniina ne mubeeramu ba Zainabu alayhi assalaam ne mubeera ba Imamu Muhammad al-Bakir abaali nga bakyali baana bato n'abalala naye ate kyetuyiga ku Imamu Alizainul Abidin yayimirira n'obuvumu n'agamba nti Yazid kola buli kimu nayejjukira oyo gwe bali mu kwaziinira oyo nti kuba gwe bali mu lubiri sawa ye sola netuuka ne bagamba ashhadu anna muhammadan rasulullah yagamba oyo gwe bali mu kwogerako mu adhaani jajjawo gwe Yazid oba jajja wange abantu bonna ne basirika nanti Imamu Alizainul Abidin y'omu ku bazzukulu ba nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama nga tweyongerayo still ne bazainabo bennyini era mu lubiri olwo tulaba nga bakola zi khutba enkambwe ng'abakyala nga bayimiridde nga basevinga meseji ya Imamu Al Husein ey'okutaasa obusiraamu era n'agamba Yazid nti fakidu kaida kafa wallahi la tamuhudhikira nakola buli kimu naye nkulayirira Allah subhanahu wataala nti ffe togenda kutulinnyako ku meseji yaffe togenda kubeera ng'ogimalawo nanti ffe Albeit okwagaana okutugoberera kiri wajibu musatu shula ya 23 n'okwagala abantu abalanga basahaba wadde akatonda yabasiima musatu lufatihi ya 18 naye abateekako akakwakulizo nanti baali bamaasumi musatu lufatihi aya ya 10 nga tugenda mu maaso egimu ku mirimu gy'Imamu Zainul Abidin alayhi salatu wassalaamu ebimu bye yalekawo tulaba nti alina ekitabo kyeyawandiika ekiyitibwa Risalatul Huquq ekyogera ku rights za buli kimu ofuna bulungi ebiyungu yani rights z'abazadde na buli kimu ekitabo kiyita Risalatul Huquq era oba okisomye erimuyo esobola okubeera ng'ekola ki yeeyongera mukadde wange owekitiibwa ekimu ku kitabo era kye tusoma nga kya Imamu Alizainul Abidin alayhi salatu wassalaamu kyekiyitibwa Sahifa Sajjadiya ekirimu ddu ez'enjawulo Imamu ali atuyigiriza tusaba tutya Allah subhanahu wataala dduwa z'abazadde dduwa z'abaana ez'eddogo ez'abalabe na buli kimu ekitabo kiyitibwa Sahifa Sajjadiya nanti Allah subhanahu wataala musatul Ghafir aya nkaga atugamba nti uduuni astajib lakum munsabe mbere nga mbanukula ne Imamu Ali alayhi salatu wassalaamu ahadisi ez'enjawulo ne bagamba nti man qara abaaballah futiha lahu akonkona oluggi lwa Allah subhanahu wataala amuggulira n'olwekyo omuntu asaba yenna Allah subhanahu wataala ng'akozesa ku dduwa ezimu ennungi ng'eziri mu kitabo kino Sahifa Sajjadiya katonda abeera amubalira katonda abeera amumalira ebyetaago bye ne tulaba n'okulaba nga Imamu Alizainul Abidin alayhi salatu wassalaamu tannaba kufa yalekera ekiraamo kye era ng'agenda okumuddira mu bigere ye mutabanyi waayitibwa Imamu Muhammad al-Baqir alayhi salatu wassalaamu Imamu wa Shia Imamiya ow'okutaano abantu ne bagaana ekyo ekiraamo ne bagenda n'omu ku mutabanyi wa Imamu Alizainul Abidin ayitibwa Zayd bun Ali n'olwekyo bano abazayidi abashiya abazayidi bo bakoma ku Imamu wa kuna sinjagala okubagamba ate jjukira mu bitabo ebirala bwe tuba tugenze ku bigambo bya nabi Muhammad ebitabo nga Sahih Bukhari
bichimekenga clear nti nabi yagamba yakonu ba'di ithna ashara a'imma awamu nabi nako isalafudhi khalifa awamu nako zesa lafudhi amira kulluhu mimbani hashimi nti olvani mwalangu wajia kujawa kulembeze kumina babiringa soka imamu ali paku imamu muhammad ali mahadi ajala allahu ta'ala faja nyo chaba kulembeze nga nabi avudewo bali kumi na babiri mukadde wa nkati gogamba nti ogobera nabi nengo kuma ku imam owokuna obo kontaganye ni kiramu kya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abazaid tugambye nti bo bakoma ku imam Ali Zainul Abidin alayhi salatu wa salam ate ne batandika okugoberera bano nabi batagamba batayogera nti bakulembeze baba silamu bagoberera ono mutabanyi wa imam Ali Zainul Abidin omulaitwa Zaid ibn Ali yabeeranga akola ki ayimirira okubeeranga agenda alwanyisa ba umayadis nga imam Hussein bamaze okubeeranga bamutawadde ng'ekyo yakikola naye niya zaabwe tezaali nti kuddiza ba albeit haki yaabwe bo baali bagoberera hawa nafsi mitima gyabwe kigibagamba n'olwekyo nitulaba n'abazaidi bo bagamba nti omuntu okubeeranga imamu tateekeddwa okubeeranga alondebwa Allah subhanahu wataala tugamba nedda omuntu okubeeranga imamu ng'oli musika wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ateekeddwa okubeeranga olondebwa Allah subhanahu wataala nga wetulaba musatulo kasus aya nkagamu munana nti Katonda yatondera yalondera abantu alonda bannabbi n'abasika baabwe wadde nga n'abasika bannabbi si bannabbi era yabalonda nga alonda ba albeit okubeera nga basika bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ng'era walonda king talut tabeerangako nabbi naye amulonda okubeera nga musika wa nabbi Yosha Bonon musatul bakara ebiyanamu mukaaga paka bibiri ana mu munana era bo ne bakkiriza bano abazaid bo bagamba n'okugamba nti omuntu n'obeera ng'oli fask oli mwononefu osobola okubeera ng'oli mukulembeze tugamba neddana nti kikontagana ne suratul bakara aya 24 egamba nti qala la yanalu ahadi zalimin abantu abali azamanya abakola amazambi katonda tasobola kubeera ng'abafuula kubeera bakulembeze ba imams babasiraamu nga suratul bakara aya 24 wegamba ne suratul ahzabu aya esooka wegamba bingi nnyo bye bagaana kati nga ni kaholi mutya gye twagamba nti eri mu Quran suratul nisa aya 24 nga we twakozesa ne tafasiri endala kati nga tafsiru fakhruz nga zinyonyola nti eyo aya ekwatagana ku bufumbo bwakaseera obwa mutya n'olwekyo ku lw'obudde imamu Ali Zainul Abidin alayhi salatu wassalam alimu abo abantu nabbi be yagamba mu bitabo baganda baffe abasunne nga Mustadrak al-Hakam n'ebitabo ebirala Jami Usagir Kanzul Umar bwagamba ng'ayogera ku kitiibwa ky'abantu benjia nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam agamba nti mathalu ahal baiti omufano gw'abantu b'enju yange mathalu safinati nuhi balinga abantu b'enju yange balinga eryato lya nabi nuhu alayhi salatu wasalam man rakbaha naja yaliyingira okitegeera yawona noyo wa man ragba aniha halaka yagano kuliyingira yazikira nolwekyo ba albeit tutekeddwa okubeera nga twekwatako nga we tugambye nti ekiramu kya nabi Muhammad ekituufu sahihi muslim volume 2 page 238 yali Quran ne ba albeit era ba albeit abe 12 bitabo baganda baffe abasunni nga Ikmaluddin ne ya nabi ulmawadda ne bibanyonyola bonna nti asoka imamu ali paka ku imamu we 12 imamu Muhammad ali mahadi ajala Allahu ta'ala farajahu sharif katunabeere nga ayongera kumukomyawo nga amukomyawo mangu mukadde wange owekitiibwa nolwekyafunyesa babeere nga oshiyaringira omulala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.